Abantu ba Ssaabasajja Kabaka okwetooloola ensi eno basabiddwa babeere bakambwe eri abantu abeekiika mu Namulondo kyokka ne baweebwa amagezi bayite mu nkola ez'amateeka okukangavvula bonna batyoboola Obwakabaka n'enteekateeka zaabwo anti bulijjo atakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Bw'abadde ng'atuuza omubaka wa Ssaabasajja mu ssaza Busia, Tororo ne Malaba Oweekitiibwa Joseph Ssenkumba n'omumyuka we Oweekitiibwa Ronald Kizito omubadde n'okulayiza abakulembeze b'Obwakabaka mu kitundu ekyo, minisita wa gavumenti ez'ebitundu ng'era yavunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda Oweekitiibwa Joseph Kawuki agambye nti okulwanirira Obwakabaka tekulina kuba mu bigambo byokka wabula n'okuba n'empisa ko n'okuluŋŋamya abantu ku mbeera entuufu. Omumyuka asooka owa Katikkiro w'Obwenengo obwa Bugwe Oweekitiisa Arafat Egesa Barasa asuubizza nti bajja kutambulira wamu n'Obwakabaka okuteekawo enjawulo mu bantu b'Obwenengo. Abaganda bakolera ebingi Busia, Abagwe, Abasaane n'Abateeso abatula mu teritori eno bakolera ebingi Buganda. Tuleeta okusiima n'okubategeeza tugenda kukolegana n'abakulembeze be mwalonze abava okulayira wano essaawa eno Obwenengo era tujja kuba tukwasaganyiza awamu emirimu gyaffe. Tusaba n'Abaganda abasigaddeyo abalala basobola okutuyambako bajje eno batwegatteko. Abaami b'Abeene Masaza okuli Butambala erikulemberwa Katambala Sulaiman Magala ne Kyaddondo erikulemberwa Kaggo beeyamye okukolera wamu n'abantu ba Kabaka ebweru wa Buganda kyokka ne babasaba nti bateeke ebiragiro by'Abeene mu nkola nga basinziira mu bitundu gye bawangaalira. Abantu beeno balaze obwagazi bakuuma nga baagala Kabaka waabwe ng'ate beenyigira mu byonna ebiteekebwateekebwa nga bebawuliza ebyo ebifa emmengo. Nabwe ekito tubakubiriza okubeera nga bakola balabenga ekitundu kyabwe kivaayo. Kimukuutira ng'omwami ow'essaza okukolaganira awamu n'abantu beeno asse obulombolombo bwonna obukwatagana obwa Bwenengo okusobola okwanaganya. Omubaka wa Ssaabasajja Kabaka Busia, Tororo ne Malaba Oweekitiibwa Joseph Ssenkumba ategeezezza nti essira lya kusibwa nnyo ku kusitula embeera z'abavubuka omuli n'okubaagazisa Obwakabaka. Essaza lino lirina abaana basomeseddwa Obwakabaka bwa Buganda. Abaana bamaze okusoma tebalina kujjako okugezako okuyiiya basobola okufuna ekintu kye beetandikirawo ne basobola okweyimirizaawo. Naye nze nina abamusebo mukama wange be nakolanga nabo mu central government. Naye ne ku ssaawa ya leero bakyakola. Abantu abo bavumule balekere abaana abato abamu bali mu myaka egiri excess. Ebyongo bitadde ku mabbali munnamateeka w'oku Kampala George Musisi avumiridde abavubuka abakozesa emitimbagano okutyoboola Obwakabaka bwa Buganda wamu n'abakulembeze baabwo ne yeerayirira okubalwanyisa ng'akozesa amateeka okubamala amampaati ageegoloza omukadde ng'anaawanvuwa. Waliwo amawulire agayitiŋŋanya Sabbiiti ewedde nga galaga nti munnamateeka George Musisi aliko omu ku bavubuka abatyoboola Obwakabaka gwawolereza. Munnamateeka George Musisi agambye nti yadde nga munnamateeka naye ye tasobola kuwolereza bantu abayisa olugaayu mu Bwakabaka bwa Buganda n'agamba nti ekyo kikafuuwe. Sirowooza nti nsobola okubeera n'abantu oba okuwagira oba okuyamba mu ngeri yonna omuntu avvoola Kabaka olwa Obwakabaka kubanga ekyo kivvoola era kisoboka n'akamu era n'ebigambo ebyayogeddwa nti nno n'engeri yonna oba akakwate konna omuvubuka avvoola Kabaka ali mu kooti simumanyiiko ne balooya be sibamanyiiko sirina kakwate konna. Mu ngeri y'emu munnamateeka George Musisi avumiridde abakozesa emikutu egy'enjawulo omuli n'emitimbagano okuvvoola abakulembeze ne Bannayuganda n'agamba nti kino kikyamu nnyo era kisaanye kikomezebwe. Kubanga abantu bonna abakola ebityoboola oba ebivuma oba ebivumirira oba okukakkanya Obwakabaka sobola kubeera nga mbeesembereza. Bivumirirwa abantu bonna ebikolwa byonna okuvuma oba okujolonga Obwakabaka kivumirirwa era kikyamu era nzisobola kukyegattako n'omulundi. Ekibiina ky'NRM kigaanye okwongezaayo okuwandiika abawagizi b'ekibiina kino mu kuwandiika okwakomekkerezeddwa olunaku lw'eggulo olw'obutaba na ssente ezeetaagisa okukola ku nteekateeka eno ennaku endala nga bagamba nti ziba za kunoonyeza mu kiwato nga mazina.
Okuwandiika abawagizi b'ekibiina ky'NRM ku byalo okumaze ennaku 5 kwetobeseemu vulugu atayogerekeka eyaviiriddemu n'abamu ku bawagizi ab'ekibiina kino obutawandiisibwa mu kitabo kyabwe ekya Yellow Book, era n'abamu ku bammemba ab'ekibiina kino ne basaba enteekateeka eno eyongezebweyo. Bino bijjidde mu kiseera nga waliwo bannakibiina ky'NRM bangi abateewandiisizza mu nteekateeka eno olw'obutabeera na ndagamuntu, nga bano bagamba nti bazisinga mu bawozi ba ssente ez'embaata ate nga abamu tebazirina. Vulugu omulala eyalabikidde mu nteekateeka eno mwabaddemu n'agamu ku mannya ag'abawagizi b'ekibiina gamba ng'eryajatya Namyalo Uzia akulira yafeesi eyannyini ntebe w'NRM ekyambogo n'abalala obutalabikira ku nkalala za NRM ate ng'agamu go gaddiddwamu. Waliwo n'ebitundu ebyabaddemu okusika omuguwanga abawagizi b'ekibiina naye nga abawagizi b'abannabyabufuzi abateeberezebwa nti tebabawagira okubanga nabo baagaaniddwa okuwandiisibwa mu kitabo kino ekya Yellow Book. Waliwo n'abakoze ku by'okuwandiisa abagamba nti baweereddwa nsako yaabwe nga bwe kyabadde kisuubirwa, nga ate bawulira nti omusimbi muyitirivu obungi ogwafulumizibwa okuddukanya enteekateeka eno. Wabula Ssaabawandiisi w'ekibiina ekya NRM Richard Todongo agambye nti enteekateeka eno tegenda kwongezebwayo ng'abamu ku bawagizi b'ekibiina kyabwe bwe babadde basabye, kubanga ekibiina tekirina ssente ezeetaagisa okwongezaayo ennaku endala. We are now in the process of retrieving these records from the villages to the district. The people were crying for the short period we gave them, and then they were asking that we should have extended it for some more days, which we feel we should not because of the constraint of time we have and the resources that is needed for such. They were saying we did not do enough publicity for them to know. Richard Todongo mu ngeri y'emu agambye nti ebitundu bya Apa ne Tororo wakyaliyo enkaayana nnyingi ezitasobozesezza bantu kwewandiisa, nga enkaayana ziri mu bakulembeze mu kitundu ekyo, naddala wakati w'omubaka omukyalo wa Tororo mu Parliament Sarah Opendi n'akulira ebyokulonda mu NRM Tanga Odoyi, era agambye nti ebitundu ebyo ensonga zaabyo za byabufuzi era nga ekibiina kirina engeri gye kijja okuzisaliramu amagezi. And earlier on, the issue of APA, as you know, is a very contentious area, so we cannot allocate APA to any other district. So we are managing APA at the center. And even we have the same situation in Tororo County, in Tororo district, where there is a tension between the communities that are there. So APA and the Tororo political district, we shall manage them at the center. And then we had also some little complaint in Mitiana and Rubanda district. So those are being handled at the level of the district. Ebyo nga bikyali awo nnyini ntebe wa NRM mu ggombolola y'e Masuuliita Ssaalongo Muwadda Namwanja agambye nti enteekateeka ey'okuwandiika bannakibiina nti yabaddemu ebirumira biyitirivu obungi ate nga biswaza ekibiina kyabwe. Ssaalongo Muwadda Namwanja agamba nti okuba obubeezi ne kkaadi y'ekibiina ky'NRM nakyo tekimala nga terina kyeyamba muwagizi, n'agamba nti bingi birina okukyuka abawagizi basobole okufuna mu kibiina kyabwe ky'NRM so si kunyuunyuntibwa bunyuunyuntibwa. Sookera ddala nti ebirango tebyanoga wansi, ekyokubiri waliwo ebirumira bingi ebibadde bibulamu ekibiina bye kirina okutuula bitereeze eggwanga, naye kaadi nga kaadi akapapula tekalina mugaso. Kakati abakulu balina okutuula bakyuseemu kaadi y'ekibiina ebeereko n'omugaso. Omuntu lwaki aba alina okubeera ng'alina kaadi eyo ng'esobola okumuyambako bizibu by'abasisinkanye. Naye okujja okwewandiisa obwewandiisa omuntu n'agenda kubanga ekibiina okiwagira okisuubira okuleeta amasannyalaze, okisuubira okukola enguudo, ebyo birala, kubanga ebyo buli gavumenti esobola okubikola, naye omuntu yenna awagira ekibiina. Waliwo abaaliko ababaka ba gavumenti mu disitulikiti ez'enjawulo ne bawummuzibwa abekkokodde embeera gye balimu nga batuuse n'okusaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa abadduukirire olw'ennaku gye balimu eyo za lumonde, anti bulijjo yalumanyanga yalujja mu mwandu. Mu ba RDC bano mwe muli ne Eric Sakwa eyali omubaka wa gavumenti e Jinja, wabula n'avunaanibwa okutta omuntu mu biseera ebyalumiima mawuggwe, ate oluvannyuma kkooti n'emwejjereza emisango naye nga kyamugobya dda ku bwa RDC nadda mu mbeera y'ebyali ebyanyu babikuseera enkejja amazzi bagigaseerera mu ntamu nti ossaamu matono. Eric Sakwa eyaliko munna UPC Kakongoliro yeevuma abaamugoba ku mulimu ku bigambo by'agamba nti byali bijweteke nga byajja mu ngeri ya mpaawa yagaliza ya munne kuzaala nduusi. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Eric Sakwa ng'ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Yozefu Lukyamuzi.
nga mugamba nti mwawumula naye embeera mbi nga mukubira president omulanga abadduukirire kikyennyini kye mwabadde mwagala twali tuli kumujjukiza bujjukizi engeri gye yatusuubiza waliyo banafu abalala abaawummuzibwa mu rishafo ya 2022 tulinga basatu abali under interdiction tuli basatu nze waliyo omulala bamuyita Andama Richard yali RDC ku Yumbe omulala bamuyita Omara yali RDC ekole kati fa abasatu embeera yaffe yanjawulo ate kuba bano baawumuzibwa buwumuzi mwalina emisango egyali gibavunaanibwa wali emisango kati nga weyumbe teyalina emisango yali alwanyisa obuli bw'enguzi oli abayaaye ne bamwambalira ne bagenda ne batwala ebigambo ku presence office naye ate ekizibu nti presence office ye teyali na mechanism esooka nenoonyereza oba newa obwenkanya nti katuwulirize noono naye kuba bali abayaaye ekyo tebakola ababbi b'amataka bokasita batwala olugambo ku presence office gunda akola bwati gunda kakakanda awandiika buwandiise ebbaluwa yemugobi naye nga tawaayo nga bwakoze gundi olaba engeri gyakoze weerubaga ono burola oyo kataate kataazukuse kuba kati burola basoose okumuwayita gundi suspension just suspension kati kyemanyi bajja kumuyita agende mu kakiiko ka disciplinary yeozeeko bamuwulirize ye tebamugobye bamuwumuza mbuwumuza bamuwade just suspension bajja kumuyita ekiseera kinaatwala bamuyite mu disciplinary committee bamuwuli yeozeeko naye kwegamba naye bamuwulirize ensonga ze naye ffe oli bagira bugigita oyo interdicted kwegamba embeera eyo nte teyatuusa bulungi weekole naye kyekimu ne batusiba kwegamba weevuma PS Kakande ate kati yagira yagoba ate kakati ani omulala kati ngamba ani kuba yawandiika ebbaluwa n'ebbaluwa enzirina era yawandiika yagoba omanyi otya oba president yamulagira okuwandiika ebbaluwa tulebe obyokuteebereza buteebereze nti omanyi otya Kakande yawandiika okuŋŋaana b'amawulire mwalutuuzizza nga mulina okweralika ayinza okuba yabeerabira ayinza kuba nga yateeraba nga alina emirimu mingi ate yendowooza nti abantu abamu abali awo tebasobola kumujjukiza nti naye mukulu Sakwa simanyi RDC nti yali yakamala university ne bamuwa RDC mubeera n'emirimu gye mwali mukola lwaki musanga obuzibu okudda ku mirimu egyo gye mwali mwava era definitely aba RDC babeera abamu bayivu balina empapula zaabwe waliyo abatali bayivu bukozi waliyo abamu abakatuula siniyafu abamu bakatuula siniyafisa bwe bati embeera bweti bwetambula ago si mawulire abamu baapugradinga era bukozi baapugradinga basomera ku mulimu ekibeerawo era gye bali oli afunako obumakisi bwafunye mu siniyafu n'alanga ensi yonna n'apostinga makisi ku WhatsApp groups zonna nga wakoze siniyafu nga wayise nga wakoze naye ate etteeka liraga nti RDC alina kubeera ku senior 6 level niwe ova etteeka ligamba bwekyo naye nze waliyo beemanyi abaatuula siniyafu mulimu obwemanyi kati saawa zino babaira bakyaliyo bakyasoba kati gwe nga tonafuuka RDC wali okola ki nze nali mu byobufuzi sebo naliko UPC headquarters naye ebyobufuzi tebisasula ebyobufuzi mulimu ate kakati ndikubuli ova kumbuuza wali okola kinkubulidde wali okola byabufuzi yes nali mu byabufuzi nga UPC yekusasula of course UPC yali nayo erina emitendera gyayo gyesasulamu balina civil service yayo okay katosobola kuddayo mu UPC sebo eyo tuveeyo okubite sibu okumbuza enzira eno oba ebyo waliyo n'emirimu emirala gye tukola sebo naye tekitegeeza nti omuntu ogamba omuntu nti